Bannaffe mwenna batulaba maaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno leegi yange eno mwebale nnyo okutwala obudde bwammwe ne mutulaba ku media platform zaffe ez'enjawulo abaganda baffe mwenna abali ebweru w'eggwanga abaganda baffe mwenna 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 abagenda maaso n'okutulaba n'okutuwagira n'obubaka bwammwe oluusi tubusoma leero nno natandiseeyo ekipya oluusi nja kujjanga ku peegi yaffe eno mbeeko obubaka obutonotono bwe mpisaawo nsooka okusaasira ennyo abannayuganda abafunye ebizibu omukama abasaasire n'abannayuganda abafunye ebirungi omukama yeebale ne bannaffe abaali mu kisinde kya People Power baganda bange nammwe mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okwongera okulwanirira enkyukakyuka mu Uganda olwaleero nfunye omukisa guno nenzijjako wano okwongera okutangaaza kubigenda mu maaso ku mawulire agendabyeko ku social media oba ku media platforms ezimu ngagamu si matuufu ate nga ebimu bituufu naye nsooka okwebaza bonna abannayuganda abagenda maaso n'okulaba puroguramu za taata wange ku mikutu egy'enjawulo mwebale nnyo bannaffe mwebale kwagala mirundi siniya ate n'okubeera nga mumufolowinga ate nno nange nembeebazaako ensuso okwagala ennyo puroguramu zange ez'enkyukakyuka eza People Power zembeerako mwebale nnyo naye njagala okutandika puroguramu y'olwaleero nga ngumya abannayuganda bonna abadde balaba puroguramu za muzeeyi ezibeera ku NBS Network Radio tajja kusobola kuddamu kubeera ku NBS he took a fundamental decision natakakiddwa okulaba nti puroguramu ye eya 1-on-1 ezimu ku zibadde zisinga okunyuma mu Uganda tajja kusobola kuddamu kugibeerako naye ndabyewo ku mawulire agatali matuufu nti baamusindiikiriza okuva ku puroguramu eno ekitali kituufu yuno kyenjagala okugamba bannayuganda nti lino eggwanga lyammwe abantu bonna abavuddeyo okulwanyisa abali b'enguzi mu gavumenti they find so many challenges one baba baagala bakozesa nti boogereko abalala abalala babate eyo si ye brandi ya mirundi mirundi ye muntu ajja okusanga mu nsobi oba oliwo enaalemu oba oliwo opozition ajja kwogerako so there are elements abagezaako okudailutinga programs zino nti bwaba ayogera ku ba covid ababbye ssente asonyiweko abamu abalala aboogereko kyeyagaana n'agamba nti sijja kukikola nja kusigala nga njogera ku ba mafiya sijja kutira liiso ku muntu n'omu
okusigala nga abantu basavinga because tata tasavinga oba mwami mirundi senior tasavinga individuals yasavinga gwanga. That's why ebiseera ebimu yeesanze nga n'abamu abali mu government abali waggulu alina okuboogerako kubanga aboogerako na facts, aboogerako na reasoning. So lwakuba tulina ekizimu Uganda nti abagezi abavaayo okwogera ensonga nga bwe ziri twagala tuba compromising, tuba twagala tuba diluting. Naye nga ajasigala ng'agenda maaso ku media platforms ze endala z'abadde akolerako era nebaza nnyo management ya NBS ne Top Radio. Mwebale nnyo ebbanga lye mbadde mu hostinga. Mwebalire ddala. You see, muzeyi brand that abantu bafollowinga media platforms zino naye bafollowinga ye ne research gw'abakoze ku bantu ate nga ali informed. So abannayuganda tubeebaza abakipinze naffe in touch abasobodde okubeerawo naye banaffe abasobodde okutuwabula. Meeting eyatudde NBS tata yaganye okugamba nti ajja kuleka bamafia abamu, ajja kuleka abantu abamu nga taboogerako, ajja kubeera controlled. Ate ekyokubiri nti bwasalawo ekintu kiba kizibu kya kukyusa. Media ge maaso g'eggwanga, media ye setting opinion kubanga yeyogera ebyo yerwanirira abantu. Abasajja ne babba ssente za COVID naye nga teri aboogerako, n'abo ababoogerako baagala okuba compromise nga babawe ssente nti basireke. Nze ndowooza nti kyandibadde kya bugunjufu nnyo okulaba nti tulwanirira eggwanga lyaffe ng'Abannayuganda neggwanga si yaba mirundi siniya bokka. Era abantu mbebaza omukwano gwe bamulaze. Programs zino twagala tuzizze ku online. You see, ensi fuuse digital, tokyasobola kugamba nti ogenda controlling information. Not at all. Information Abannayuganda balina okufuna ekituufu ekigenda amaaso mu ggwanga lyabwe. Abannayuganda balina okutegeera ssente zaabwe ez'omuwi w'omusolo. Singa twalina ba mirundi 10 mu ggwanga lino, singa eggwanga lino liri wala nnyo, singa twalina abantu aboogera ensonga nga bwe ziri, singa twalina abantu be baintimidating okutta kuba taata bakayegezaamu omuwa obutwa emirundi esatu, naye ng'awona nadda era n'asigala ku nsonga ze zimu. So abo abaweese bye bigambo byabwe nti mirundi senior yagobeddwa. taata tasobola kugobwa, he took a fundamental decision. Nata Top Radio, nata ne NBS. Nene wazo kwe, ntuso kwe wazo kwange eri NBS, ne mami Kim Kalisa. Mwebale nyo, because mami Kalisa, neta ata babade bame kwano nyo. Era ne wazo obudde bwe mbadde mumu wako, okujja na yogera ku nsonga. Ne wazo aba Top Radio, ne wazo aba media platforms endala zonna. Abannayuganda mulina okusitukiramu okulwanirira integrity eyeggwanga lyammwe ne sovereignty eyeggwanga lyammwe. Zino ssente abasajja bye basiba babba zammwe. Mwe abagenda mu malwaliro nga temuliimu ddagala. Olwo nno kati mirundi siniya ye asobola okugenda mu ddwaliro alina medication, asobola tayogera kubanga nti mwavu. No. Ne ayogerera abantu abanaku, ayogerera abantu abali mu ggwanga lino nga tebasobola kwetusako medication. Okulwanirira sovereignty eya media. Media teyina kukozesebwa kubika bikyamu biri mu ggwanga lino. Naye tetuyinza kukkiriza media kukompromisingibwa. Ne tugamba nti media
platforms zigenda kusalawo okuzibikira ababbi okuzibikira aba mafia kubanga integrity ne sovereignty ya media tekiko maku media choka wabula neba nansi nabo bayina okusitukiramu okwogera ebyo no fighting for media freedom mugwanga lino nine kwanga siri abalondemu nine kwanga lyaffe ngaba na Uganda abatekeddwa okwogera ebyo ebikyamu nine kwanga bana basajja tebalina je baligula so bolaba abantu abavuddeyo okwogera ebyo ebikyamu nenga media egezaako okubikirira abali benguzi amawulire stories nezibera nga ziri biased slowoza nti ekyo kyandibadde kyabugunjufu obanga kituufu programs ze ezisinga obungi zijja kudda ku online because online tewali nyo control tewali nyo kulagira kyolina kwogera ku YouTube yusee ensibu etyo bwegenze okuva ku analog ne tudda ku digital abantu bakyabeera nnyo ku TV information ebeera ku online ate no mirundi sinya enough no mukisa nti yazaala abaana bamanye ebintu bya digital bino so tujja kumuza ku digitalized media platforms ne banafu abalala betujja okukwatagana nabo naye nga kyensembayo okubagamba njakukomawo nkole online endala njakukomawo nkole live endala naye nga bannayuganda musitukiremu nnyo okulwanyisa n'okulwanirira media freedom mu Uganda neggwanga lyaffe fena abali b'enguzi abamafia abaagala okukozesa media nga weapon nti owa abantu ssente baleme kwogerako obbe ssente z'eggwanga oveewo nakyo kubanga ffe tuli b'amaanyi tujja kukozesa amaanyi gaffe okubikirira ebyo ebikyamu ebiri mu gavumenti ffe twewaayo okwogera ensonga eziruma abantu era nkunga bonna abantu abagenda ku media platforms ez'enjawulo obutakkirizibwa compromising ekintu bakyogere nga bwe kiri tuli mu ggwanga nga human rights zaafa temuli rule of law ababaka babakubanga be baagadde tuli mu ggwanga nga media we batta omuntu ate egezaako okukyusa story newandika stories eziri bias Ugandans must not kusitukiramu mu protecting a pop estate eyamawulire because waliwo abaagala okujeeyambisa n'amaanyi gaabwe okusirisawo bye balowooza nti tebawagira interests zaabwe okusirisawo bye balowooza nti tebagenda basupportinga okusirisawo bye balowooza nti succession bateddako bagenda kusirisa abamawulire basobole okuzimba empire yaabwe nga bwe bajagala ekintu ekitali kituufu era nebaza mwena obubaka bwe mutusindikidde ajja kubamba wa updates one on one oba programs ngebadde ku NBS ne Top Radio we tusobola okugiteekako ne tugihave nga abantu bonna ne basobola oganyulwamu mwami mirundi msembayo ngamba gamba nti ajja kusigala nga ali determined okulwanirira eggwanga lino n'okwongera okwogera abamafia ne evidence nebuuza ekintu kimu nti abamafia baba balowooza nti tebalinaako evidence lwaki tebagenda mu kooti because intimidating media platforms it won't help eyo panado because you cannot control information ajja kusigala nga aboogerako ajja kusigala nga alwanirira eggwanga lye ajja kusigala nga alwanirira media rights in Uganda ya kukomawo mbawe updates kusobola okulaba nti programs ezimu tuzizza ku online abantu bagende maaso n'okumulaba ntumirako nnyo His Excellency Bobi Wine ne ntumirako nnyo bannakisinde bananga aba People Power mwebale nnyo mwebalire ddala olw'omulimu ogw'amaanyi gwe mukola okulwanirira eggwanga njakukomawo ne live endala tusawanga I think 10 tuongere okunyumyamu n'okudiscussinga
n'okulaba nti engeri gye tugenda okulwanirira media rights mu Uganda ne media freedoms okusigala nga tulwanirira abantu abali b'enguzi COVID yeka abasajja ne badda ku ssente z'eggwanga ne bazeewa naye nga tebaagala muntu n'omu kuboogerako they use intimidation ne bakozesa short time strategies to solve a problem you know walowooza nti bawaggulu naye eri neggwanga n'abaaliwo bavaawo tabalala ne baddawo naye mafialism eri mu ggwanga lino bwetaafune ba mirundi nga 10 abasobola okujogerako eggwanga lyaffe bannaffe liri mu matigga okukozesa amawulire ne media platforms to compromise people okubaga nti ono tomwogerako n'omwogereko because ndabyona ekibozibozi ekirala nti President, yes, it's a directive. No. Story, erikuba biba COVID, bainako evidence, eri overwhelming. Wadaba recording kubutambi bwe, irange ensebu ulida, wasajja nga batula, kakati bali mu panic, balowooza nti, abantu babategedde, ababbi aba mafia, now they want to use the media to hide their footmarks. Ujja kusigala nga tuli determined. Era program ezimu zigenda kudda ku page eno ajja kufuna nga yakadde ajja yogere nsonga eziruma abantu naye nga Abannayuganda tulina okulwanirira ennyo sovereignty ne integrity ya media mu Uganda tulina okusitukiramu media president bw'amanya nti media kintu ky'amaanyi nnyo yayagala atekemu ba journalist kubanga botunu ya ne Uganda olwaleero ba journalist babakuba ba journalist abakwata amawulire nosoma story ngeri biased because media integrity eina okudda mu Uganda n'obutakozesa man aba mafia to compromise tata wange tebasobola kumugula na sente they have been very bad they can bring billions because you know Mirundi senior is past that you know that class gosobola okujja n'ogamba nti ogenda kuwa sente tasobola kubeera compromised and his brand cannot be diluted ajja kusigala nga alwanagana n'aba mafia ne bwanaba alina media platform emu mu Uganda people will follow him banaffe mbeebaza nnyo era musigale updated mwebale nnyo mwebalire ddala Na Uganda ujabaji ukizanti, mwamba nisire kulagi ya ku TV.